Olunaku olwaleero paalamenti ebadde ya bbugumu. Olunaku olwaleero paalamenti ebadde erimu ebintu ebyewuunyisiza bannayuganda bangi kubanga abaka balwanye omulundi ogwokubiri, guno si gwe gusoose abaka nga balwana. Paalamenti ebadde egenda maaso n'okuba nti ate eteesa ku bbago ery'okuggyawo ekitongole ekirungamya emmwanyi. Kaakati wano omubaka Francis Zaake ayimuse okubaako speech gy'awa eri sipiika wa paalamenti Anita Amongo. Zaake agambye nti yeekengedde abantu abali mu paalamenti naddala abo abasajja boolaba abambadde white saako n'abo abasajja abatera okuyimirira emabega wa sipiika ng'abambadde amasuuti. Zaake ng'agamba nti abantu bano eno abeekengedde okuba nti balina emmundu. Madam Speaker, I wish to present a matter of order touching our safety and particularly my life. Being a victim of gun violence in this country, Madam Speaker, I've seen one of the security operatives inside this house, the one who is behind where you seated, Madam Speaker. Let him be subject to a security check. He has a gun. Let him be subjected because, Madam Speaker, I'm worried about. Which one? The one behind, the gentleman. Which one? My bodyguard. I don't know your bodyguard, Madam Speaker, but it's a Awo nno omubaka Francis Zaake alagidde asabye Honorable Speaker basobole okuba nti ate bakebera abasajja bano kubanga paalamenti etteeka ligamba nti teri muntu akkirizibwa kuyingira mu paalamenti ng'alina emmundu. Ate Francis Zaake agambye nti ye ng'omuntu agezezzaako okuba nti ate atoobula mu mbeera nnyingi naddala bano abakuuma ddembe bamukutte emirundi mingi nga bamutyobola n'emmundu. So ono sipiika alagidde abasajja be baazibwe era babakuttekuttemawo katini ne basobola okuba nti ate babaleka. Wabula ekijja Francis Zaake mu mbeera alabye nti ate ebintu biri bityo, avuddeyo eno gy'abadde ateeseza n'asobola okuba nti ate ajja sipiika w'abadde wano mu kumutangira okuba nti ate tatuuka ku sipiika alina omusajja gw'asindise okuba nti ate ava katebe. Zaake n'agezaho okuba nti ate akatuulako, omusajja amukubye ebikonde era bamuggyeewo ataawa. Francis Zaake bagenze okumuggya wansi nga takyateekera biri ku nsi ng'akaba bukaabi bulumi. Era ababaka balabiddwako abakyala n'abasajja nga bamuggya wansi oluvannyuma lw'okukubwa obubi ennyo ebikonde n'essuuti baziyuzizza, buli kimu bakiyuzizza. Ababaka balabiddwako nga bamuggya wansi gy'abadde agudde kubanga abaye takyasobola kuba nti ate ayimirira. Omusajja gw'olaba oyo yamukubye ebikonde, oyo gw'olengera mu ngoye eza yero, kamera gwetunuddemu oyo yamukubidde ddala ebikonde ebimututte mu mbeera eyo gy'alimu essaawa zino. So embeera ya Francis Zaake nno yo bwetyo bweri era nga tasobola kutambula, tasobola kutuula. Abaka era balabiddwako nga bakola butaweerwa okulaba nti bamuteeka mu ntebe asobole okufuna first aid mu paalamenti zibaamu nga bw'omulaba wabadde mulumi bw'amaanyi. Abaka nga bagezeho okuba nti ate bakola ekitasoboka. Shamim Malende mulengeddeko awo nga y'omu ku abo abakuliddemu enteekateeka z'okulaba nti ate bataasa omubaka Francis Zaake. Wabula bigenze byonna bino okuba nti ate bibeerawo, waliwo abaka abadde batunula nga tebalina kye bakola. Abakuumaddembe be bamu ku abo abasinze okuba nti ate tebataasa mbeera eno nga bw'ebadde. Abasinga batunudde butunuzi embeera eno ng'ate ebeerawo. Wabula Francis Zaake ono awaliriziddwa okuba nti ate afulumizibwa atwalibwe afune obujjanjabi. Oba okitegeera ekintu ekyo kubanga ayisiddwa ddala bubi. Wano nno abawaka babaddewo okusika omuguwa mu kumutwala nga bagamba nti tebalina gye bamutwala, bate baba bamutwala ne bamuwambira mu kkubo. Wano nno ekibadde ekirungi nti Francis Zaake ebweru wabaddeyo ambulensi esobodde okuba nti ate emulinda. Francis Zaake w'omulabirawo mu katambi kano ng'amasuuti gonna bagayuzizza.
Ye embeera Zaake gy'atwaliddwamu mu ddwaliro gy'abaddemu ng'akubiddwa bubi nnyo, amasuuti bagayuzizza, buli kimu bamumenya amagulu, bamumenya Embiliizi, kwegamba avuddewo tasobola kuba nti ate atambula, era wabaddewo okusika omugwa mu kumutwala okufuna obujjanjabi ng'abaka abamu bagamba tebalina gye bamutwala, abalala nga bagamba nti bamutwale, abalala nga beeraliikirira okumuwambira mu kkubo, era afulumiziddwa afulumiziddwa awaniririddwa okuba nti atwalibwa ebweru afune obujjanjabi. Eky'omukisa omulungi nti agenza okutuuka ebweru nga ambulensi weeri esobodde okuba nti ate emutwala mu ddwaliro. Kati nno ye embeera ebadde waleeri mu Paalamenti ya Uganda. Tebadde nnyangu, tebadde kwegamba ebadde ya bunkenke Paalamenti. Nakati Paalamenti esobodde okuba nti ate eddamu n'etuula, era bwe njogera kati egenda mu maaso n'okuba nti ate egenda bukwakku nga tewali buzibu bwonna, wabula tebadde nnyangu, ebadde ya bunkenke nnyo. Abalumiziddwa, abakoseddwa, abakubiddwa, kuba olutalo terubadde lwa muntu omu, lubadde lwa bantu bangi, wabula Zaake yaviiriddeko olutalo olwo okwekandaga okuba nti ate agamba omukuumi wa sipiika afulume n'emmundu ye, oba Paalamenti tekkirizibwamu bantu balina mmundu. So embeera bwetyo bwebadde waleeri mu Paalamenti ya Uganda, bagolya okuba nti ate baggyawo emmwanyi likyagenda maaso n'okuba nti ate lyogeza ababaka obwama, era nga wano no Paalamenti ebadde egenda maaso n'okuba nti ate ekubirizibwa, walabiddwako ababaka abamu abadde bakaaba amaziga nga bagamba baggyeko amataala okuba nti batandika okubawamba, era eminduulu evuze mu Paalamenti nga buli omu yeekweka. Wano nno wabaddewo ekigambibwa nti waliwo ekibadde kiwamba babaka, ekibadde kikutte akati mu Paalamenti. Members,